Ebituzimba bwe bijja tubijjemu politics. Era kyekizibu kye tulabye bwe bagamba tutandike SACCO ne tulowooza nti bya Muzeeyi Museveni. Bakwana agenda kujja mu nyumba yo n'akusaba ku tuzzi tw'okunywa, asobola okukikola ekyo? Naye eri atudde agambye omunauganda alina okuva mu bwavu agende mu maaso, naye atakwagaliza agenda kukugamba enkya tugende twokye, era naffe ne tudduka ku street kubanga tulowooza tuli mu protest vote, tuli mu buweekera. Bakwano, ono akugambye funa booda oteeke mu nyumba ovuge ofune akasente ogulire omukyala gomesi, Christmas etuuse, ogulire omwana enva, osobole okusasulira omwana fees. Omulala akugambe tugende ku street twokye ebipiira, tununula Uganda. Mukwano, oba onunula Uganda oba ogitwala emabega. Tulina okwebeereramu, tulina okweyagala, tulina okwagala eggwanga lyaffe Uganda, kubanga tewali muntu no agenda okukuuma Uganda okusinga nze naawe abali mu Uganda eno. Era tosobola kukuuma kyotalina. Ababoda kati olina reason ey'okukuuma kyolina. Kyendaba mu maaso, abantu 49, abantu 17 abagenda kufuna boda be baliwo abazze abagenda kufuna boda leero. Njagala representative anti agenda kufuna ku zino eza President Museveni. Bakwano, woli sooka ojje nkubuuze. Mukwano, mukwano, boda yo gyagala bwe bakuuma omuliro, olowooza esigala ng'etambula? Kubanga eyo petrol esigala. Olina reason egikuuma? Olina reason egikuuma, mukwano? Ate ndaba ayogera mpola. Kati olina okukola buli kimu kusookera ku gwe n'omwana gw'ozadde ne maama wo n'omukyala ne muganda wo okukuuma booda eno gy'ofunye egenda okukuyamba okutaasa mu nyumba yo. Ogikuume, okuume n'ebyo kyetwogera protecting the what? Kubanga kati gain gy'ofunye eyo booda egenda okuyamba ofune sente ezizimba nyumba, egenda okuyamba osasulire omwana fees, enkya akuyamba afuuke ekintu. Lwaki tugamba tulina okuprotect, okukuuma bye tukoze, bye tulabye, bye tukuteko n'engalo zaffe? Taata, mama, taata tuula. Sebo, naawe ozze ofunye ka booda. Eriwo eri wali yiyo oba yassa ekikubu yiyo oba yaddeewo? Aa, piki yani? Piki yiyo oba yaddeewo? Si ye SACCO chairperson? Piki yo oba yassa ekikubu? Piki ya President Museveni akuwadde kasente. Piki yiyo, olina okugikuuma, okugirabirira n'okukuuma abo abagenda kufuna kwako akasente. Basaba mutegedde, mutegedde? Naye tulina abajja ne batulimba nti babawa kasente okubakwata mu maaso. Weebali abatugamba nti bali kutukwata ku maaso, naye mbuuza, ono omusajja ava wano angambye epiki yiye. Era mentality tetulina nti bya gavumenti ne mutagikwata obulungi, tewali agenda kufuna sente ziva wano okusinga ggwe agenda kuvuga piki eno. So ekisooka olina ogikuuma. Si kugamba mu myaka 3 nkomawo ku SACCO office neŋŋamba kwata ekipiki kyo, kubanga omaze okufuna eno, okoze sente n'olowooza piki yali yaddeewo, yali yaddumba, yali yasula, n'ogimudiza. N'aba district munsonyiwe, manyi nnyo aba municipal, naye bwe mba nkozesa Ddumba nesula nesekikubo, njogera newekyampisi, newekatosi, newesetanamuganga, newe Koome, kubanga nawe munnaffe munamukono. Bakwano, mumpulidde? Tukuuma kyaffe era tukikuumira ddala, kubanga si kya gavumenti. Bakwano, sente zavudde mu gavumenti, naye kikyo. Ate nze naawe fe abakola ki? Gavumenti, tetugenda kulaba Omukongo agenda kukola Uganda, tetugenda kulaba Omunyarwanda akola Uganda, tetugenda kulaba mu Sudan akola Uganda. Era bwe tuba tubagamba, tugamba foreigners, wali bateekako nga foreigners. That is why bwe twali tufuna ndangamuntu tebafuna, kubanga si baffe, si Bannayuganda, naye bantu nga ffe, ba Africans nga ffe. Naye bwe tuba tufuna ndangamuntu tugamba ya Munnayuganda. Era balekerawo tulimba nti waliwo Uganda empya, nze sigimanyi, kubanga Uganda esigala y'emu, maapu esigala y'emu, n'abalina Uganda basigala be bamu. Nga tulwana, either tugikuume oba tugize emabega ng'Abalibbiya, oba tugize emabega ng'Abasudaani. Essaawa zino abakaaba abaddukayo ne bajja wano, ne tugamba mujje mutuule, kubanga muli bantu nga ffe, muli Africans nga ffe. Tukuume, tubeere wamu, kiri ekibalimu kibaveemu, nammwe musobole okukola kyekimu. Muzeeyi kyagamba nti waliwo sectors nyingi.